lindako. Mama Lucy. Gwe Mama Lucy. Wanje daddy. Kiki kino? Webale kulya taata. Nebale kulya toshoka kutwala. Nebale kulya kiki kino. Nze sikitegedde. Anti munnaye anti lero nabadde nafumbye akatogo k'amatooke nga binyeebwa mulimu ekyennyanja. Ekyennyanja kijja kitya mu binyeebwa byange? Anti nedda naye sikwadde kyennyanja. Nfubye okulaba nti sikuwa kyennyanja. Sikirabamu. Anti nange kyekinnyombya. Ekyennyanja sikirabamu. Kyokka ndabamu amagumba. Ate anti mukwano wagamba nti oyagala nnyo ki? Oyagala nnyo ebinyeebwa. Kati mbadde sisiina busobozi bwa kwawula nva. Kati ne ngamba ekyennyanja kankiteeke mu binyeebwa nze ne ndyamu ekyennyanja gwe ne nkulekeramu ebinyeebwa bye. Naye mukazi gwe ddala olina amagezi otegeera. Ofumbe otya ekinyeebwa ekyennyanja mu ekinyeebwa kyonna ekyennyanja kyonna n'okiryamu n'ondekeramu omukyuzi omwerere n'obugumba nnyini. Ndaba ebinyeebwa ate birimu obugumba bw'ebyennyanja. Ndaba ekinyeebwa kati gwe otandika otya okulyamu ebyennyanja n'ondekera envenjere. Naye ddala omukazi ono omutima omuzatu gwe baakubuulirira gwe. Anedda mukwano wagamba nti oyagala nnyo ebinyeebwa. Bwe mba mbyagala nnyo. Era n'ogamba ngu toyalina nvanda era okuva ddi paka ddi tule wano binyeebwa. Kati ne ng'abambye omwami mudaali wange ayagala nnyo ebinyeebwa ne ngamba kale nze kati nja kukwatako ennyanja kano nkateekemu era sikuwadde era mbadde manyi oyomba nti ntadde. Kinuma wanji namanya namba 3 kiki oyina ku kibiriti va ku kibiriti uno laba omukazi omuyaayo ono omubbi nedda nawe mukazi mubbi takyali omuntu owuwo toyinza kusigala bwotyo nokola ekintu ekyobulalu ekyobuyalu mukazi ono tebamubuulirira awo kimanyi nti afumbye enva ampaddemu mu supu yekka mukyuzi gwokka ebinyuzi byonna ng'abiridde. Siwa kibadde. Enva zafumbi. Siwa kibadde. Galiremu ekinyoobwa mu kinyenyanja. Kikyo. N'alyamu ebyennyanja kwe ekinyeebwa nsigaza mu bugumba. Ekinyeebwa temuli. Emirebo ekyennyanja temuli. Ekyennyanja kibeera kitanga temuli. Ebinyeebwa bye birimu obugumba. Madam. Siwa kibadde. Ate mutawaana ki? Nedda ddaali wange oyo goolaba Tata Ruth. Tata Ruth ayagala nnyo ebinyeebwa. Kati myezi 3 tulya binyeebwa. Era myezi 3 nemukwata omwezi mukumalako. Nemukwata omwezi omulala mu kinyoobwa. Ddaali wange oyo Tata Ruth ayagala nnyo ebinyeebwa. Kati munnaye nze ndi mukyala ate nkaaya ne biki. Kati era waabireeta munnaye bw'ati nga tubirya naye engeri abyagala ennyo. Kati nange leero ne nfunawo akagundi ak'ennyanja ak'ebitaano. Ate kabeeramu obugumba bungi. Y'ensobi gye nakoze. Kati ne nkakwata ne kankamenyeremenyeremu. Naye nja kajjamu engeri ayagala ye ebinyeebwa nja kajjamu. Njagala ebinyeebwa bwe ndya ku kyennyanja ky'onfa. Olimba naawe. Oyagala nnyo ebinyeebwa? Si kubyagala nnyo. Enfuna bwekaluba olina okuyiyanga omusajja ezekinyeebwa nga nzifunye nga munaye ebinyeebwa bimpoomera naye nga sikuba nti bimpoomera bwomezi naye nange ekyennyanja nkyagala naye n'ofumbira ekyennyanja munoddala n'omulekera mu musigazi lusulwa kyennyanja n'obugumba kakati nze kati otyo bwe mbanga ddala ebinyeebwa byange bye bimpoomera lwaki ebyennyanja byo tobifumbidde wabbali n'otobifumbira mu kinyoobwa kyange anti nze ebinyeebwa sibinaako buzibu. Ebinyeebwa mbyagala, ebyennyanja mbyagala, n'ennyama njagala, n'akagundi kali nkaagala. Sigaana lwaki abifumbidde mu kinyoobwa kyange nga gwe togenda kumpa ku kyennyanja kyo lwaki obifumbidde mu kinyoobwa kyange? Owulira Yesu kawooko kaka kyennyanja. Kendiddemu n'okundekeramu obugumba buubu. Teyaŋŋamba nti obuzibu ssente ye yaŋŋamba bugambi njagala nnyo ekinyeebwa mukyalo okifumba bulungi mukyalo. Kati nze nkikyusa bukyusi oluusi nkiteeka ku mmere oluusi nekisiikira ebbali oluusi ekinyeebwa okifumbiremu n'ekyennyanja ompemu ekinyeebwa. Nedda kyangu nnyo maama okoze bubi walibadde okola buti kati muyambe engeri gyagamba nti ekinyeebwa akiwoomerwa kati obuzibu badde ku kyennyanja kati bwobanga ekyennyanja bakimazeemu kati sigaddemu kawoka kyennyanja siwo kandekeddemu mazima omusajja omukulu ekinyeebwa kati nze ekyennyanja nkiryeko kawoowo kokka toyomba maama muyambe kati jamu n'akawoka ekyennyanja omuwe ekinyoobwa kye kyereere alye kubanga oba ekinyoobwa kya wajja kutumala